I now have official statement from the hospital. Announcement on the passing on of Honorable Mohammed Segrinya. It is dated 9th, 2025. With deep sorrow, Rubaga Hospital announces the passing on of Honorable Segrinya, the Honorable Member of Kawempe North. Honorable Segrinya has been under the dedicated care of the medical team of Rubaga Hospital, despite all the efforts to ensure his recovery. He passed away today, Thursday 9th, 2025 at 12:10 p.m. On behalf of the hospital, we extend our heartfelt condolence to Parliament of Uganda, to the Speaker, Deputy Speaker, and honorable members of Parliament, plus the family of Honorable Mohammed Segrinya. We join the nation in mourning the dedicated servant on the passing on of Honorable Segrinya. So it is confirmed we have lost one of our own, Honorable Segrinya, and as Parliament we shall be communicating on the next plans. May we rise and observe a moment of silence. May his soul rest in eternal peace. This morning we got news that the Honorable Segrinya, but when we went to hospital, the doctors told us the organs have shut down, but there is still a slight pulse. And because of that, medically and according to their medical ethics, they could not declare him dead. They said they would have to wait until maybe if that pulse runs out, or a miracle happens and he gets fine. So we said, let's wait and see, as we kept praying for him. But a short while ago, we got news from the hospital that Honorable Segrinya has been declared dead. It's a very sad state of affairs. Honorable Segrinya, I like to remember him as a very practical member of Parliament. He didn't think of being an MP as just speaking good English or wearing a nice suit and that kind of thing. He's the kind of person who would get down to his people, connect with them in a very practical sense. That was him. So it's a very sad day. I want to send my commiserations to the people of Kawempe North, whom he's been representing in Parliament, members and supporters of the National Unity Platform, a party he's been a member of, and the people of Uganda at large. We shall surely miss Honorable Segrinya. May his soul rest in peace. But we also want fairness, want justice to be done. You recall that Honorable Segrinya, the time he was in prison in Luzira, he asked for bail to go for treatment. We were informed that all was well and was being catered for. From the time he entered prison, it didn't remain the same. We want an answer. What happened? What was in prison that could escalate his illness to this level that today we are losing Segrinya? We await that justice to be done, and to Segrinya's family, we condole with you during this time. How would you describe him as a member of? Segrinya's time as an MP was not so much visible, but you recall the time he made his maiden speech, he stood for the people who were in prison, who are there because of political reasons. He aired out what he felt was worthy the government to act on. It's unfortunate that up to this day, Segrinya has died, minus justice being done to many of those people he spoke for. He was a person who could stand in and update us on everything that was happening. I know if Segrinya was still here and any person went, it would have been Segrinya to first give us the news. But we recall him as somehow comic. We could say in his nature of leadership. It's also called for, but unfortunately, we've lost someone who could stand by several others' matters. An outstanding leader, a leader who is pro-people,
a leader with the people ideal, a leader who was committed to serve his constituents. Actually, I cannot condemn what has killed him, but I need to condemn the causation, the root cause of his death. I cannot exclaim as to why Ugandan government is working on directives than the law, because when Segirinya was arrested, was denied the actual justice. I'm of a question, why can't the institutions of government, why can't government organs, why can't court work on its mandate, exception of some would be other interests and directives? I don't know why court failed to grant Honorable Segirinya bail in time, because if he had been granted with a bail, he would have got actual treatment from his personal doctors and from any other way through which he could treat himself. So the denial of a bail to Segirinya was a root cause for the intensification of this effect, and that's why he has died. In a country where we lack a rule of law, where we lack a respect to human rights, where we lack respect to justice, I know very many people indirectly die of a victim when we are not condemning it. I would like to argue that at this juncture, this would be a lesson to all Ugandans to argue for their rights. Let courts work independently. Court shouldn't follow directives that violate human rights. I'm partially convinced that if Segirinya had been granted the bail, would have been accorded himself the actual treatment and would not die today. I know that all of us, we are candidates of death, but how you die and when you die matters. So Segirinya wouldn't go at this time when we need him. I know you have gone early, but your spirit has not gone with you. It will remain within the people of Kawempe, within the people of Uganda, because you have been pro-people. Rest in eternal peace, but all your achievements shall be remembered. Angirira nti omuntu afudde nga mukyalimu akasaako kabe katono katya. Of course ne batugamba nti tewaliwo nnyo ssuubi lyawo mpozi ekyamagero, naye nga balina kulindirira paka akapalsa ako nga kagwereddemu ddala. Naye ne bagamba nti katulinde nga bwe tumusabira ne tukomawo, naye eddakiika entono emabega tukitegeddeko nti munnaffe ono afudde. Kapalsa aka kabadde kakyalimu nako kaweddewo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Honorable Segirinya ono abadde kinaliise practical MP nga ye kyobaka akitegeera nti si just kufuuwa luzungu lulungi kwambala masuuti, ye muntu agenda mu bantu beeyo musanga eyo muzigeto kweganga connectinga nnyo n'abantu. Kyannaku twala omukisa guno okusaasira abantu ba Kawempe North babadde akiikirira abawagizi ba National Unity Platform mu ggwanga lyonna kubanga abadde member waffe n'eggwanga lyonna okutwaliza mu kitalo nnyo, kitalo ddala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In English, this morning we got news that the Honorable Segirinya ekyokusookera ddala kkiriza negatte ku bannayuganda bonna ne ba MP bannange nange okusaasira famire olw'okuviibwako Mr. Update Honorable Segirinya afudde nnyo naye kikoze bubi nnyo, era twagala tufune answer, twagala tufunire ddala response, twagala tufune obwenkanya okuviira ddala wali we yasabiranga bail, we yasaba ave mu komera eruzira agenda afuna obujjanjabi obusembayo ng'asaba afulume ekkomera awo, kubanga buli omu weyetegereza obulamu bwa Segirinya bw'atandika okusereba mu biseera bye yali mu kkobera. Twagala tumanye kiki ekyatuukawo
ennyo ddala ekyatuukisa okubanga Ssegirinnya olwalinnya ekkomera obulamu bwe ne butandika okusebera era Ssegirinnya okuva olwo teyasigala kyekimu naye twongera okusaasira ennyo nnyini ddala famire twongera okusaasira maama kubanga maama tumusisinkanye sigumuseebiri ebbanga lye yali mu Nairobi n'akomye wano mu Uganda nga twolaba omulwadde ng'obulamu bwa Ssegirinnya bwakusabira naye tumanyi obwenkanya bugenda kukolebwa eri famire ya Ssegirinnya tulabire ddala nga ekyo ekyali kimusaanidde bannakawempe North kye baayagala omukiise waabwe abeere era nga bamutadde mu parliament wano kigenda kuvaayo obwenkanya bukolebwe ne compensation eri famire ekolebwe kubanga kyava kumuteeka mu kkomera. Akirizibwa okufuna obujjanjabi okuva mu basawo be abasobola okumujjanjaba, akirizibwa okufuna balooya baabayagadde eryo lyonna ddembe lyabwe bange. So neebuuza lwaki kooti yasobola okuteeka suspect mu kkomera okumalira ddala emyaka egisukka mu 2. Nsuubira kino kye kyagonza obulamu bwe. Ekkomera libeera bbi nnyo ne baba bakusalidde enkoko kebese koko naye ng'oli mu kkomera tosobola ginyumirwa. So bino bye bagamba baamuwanga omusawo baamuwanga obujjanjabi yali akyali musibe. Tosobola kubeera musibe ate nga bw'osanyuka oli ku mbaga tekisoboka. So obutassa kitiibwa mu nfuga ey'amateeka, obutassa kitiibwa mu bitongole bya gavumenti okola nga byetongodde, n'obutassa kitiibwa mu bukulembeze obugoberera ennono z'abantu. Nze nsuubira lwe lumba oluse muganda waffe Ssegirinnya. Tulumiddwa wamu naawe, tumanyi nti ofudde ng'olina omutima ogulwanirira abantu, omutima oguweereza abantu, era omwoyo ogwo nkakasa togenda genda nagwe magombe. Gugenda sigala mu bantu b'e Kawempe, gugenda sigala mu Bannayuganda, era nga gulubirirwa Bannayuganda bonna okubatuusa mu Uganda empya. Wumula bulungi Ssegirinnya, naye ebintu by'okoze byonna kubanga obadde muntu w'abantu. Mubaka kye yali azze mu mwaka gumu myezi 2 n'awa abantu eddwaliro, n'awa abantu ambulance, abadde akwata ku bakyala ng'abawa amanda mu busobozi bwe. Omukulembeze bw'atyo ng'ali pro people, tumusaaliddwa nnyo okuviibwako muganda waffe Honorable Ssegirinnya gatuseeko misana gya leero basose ne bamubika ku makya. Abasawo ne bamala ne bagamba nti tannaba kufa naye eventually zibadde saa 6 ne batutegeeza nti amaze okuva mu bulamu bw'ensi eno. Amawulire si malungi nnyo eri bannakawempe North, eri famire ya Honorable Ssegirinnya, eri bannankyukakyuka bonna bonna mu ggwanga kuba tukimanyi nti abadde n'ettafaali ddene nnyo ate naddala abakulembeze abaweerezaako naye ku mitendera egy'enjawulo kuba nze twali ku City Hall awo nga tuli ba councillors nga nkiikirira abantu b'e Lubaga nga Honorable Ssegirinnya era ava Kawempe eyo era ne tuweereza naye emyaka gyali 5 nzijukira bulungi nnyo. Twaliko naye ne mu kaluluko bwa sipiika ne yeesimbawoko naye yonna bwe twajja tutambula naye abadde yali muntu mumalirivu mu buli kyakola kyonna kyonna kuba ate y'omu ku bakulembeze b'emmanyi mu bulamu bw'ensi eno abajja nga banyoomebwa Katonda n'amusitula ku level zonna ez'enjawulo okutuusa abadde amutuusizza. Oyinza okulowooza nti omuntu bw'atuuka ku level ya Parliament aba asenvudde nalala mu nsonga z'obukulembeze naye kyannaku nnyo nti obulamu bwe buzze busebengerera okuva lwe yasibibwa ebbanga lye yamala mu kkomera okuva lwe yavaayo tateredde okutuusa olunaku lwaleero Katonda wasobodde okuba nga asalawo ekyo kyasazeewo. Tusaasira abafamire ye, tusaasira bannakyukakyuka, tusingira ddala ab'ekibiina kituvaamu ekya National Unity Platform kuba kyekibadde ekibiina kya Honorable Ssegirinnya naye katusabe mu byonna ekisinga obungi nti Omukama Katonda amulamuze ekisa. Fiiriddwa omuvubuka abadde akabonero akalaga nti omuntu asobola okuva mu myala n'afuuka omuntu ow'enkizo. Ssegirinnya yamanyibwa nnyo nga Richard Ssegirinnya eddoboozi ly'ekyebando nga muvubuka akima amazzi ku kyalaawe waffe Kawempe naye n'ayolesa obuvumu mu kuyiiya mu kulwanirira abantu paka lwe yafuuka Lord Councillor ne yeesimba omulundi ogwasooka yadde tebyatambula bulungi naye yalemerako. Kabonero ka kukkiriza, kabonero ka kwasa jjinja okufuuka kyabadde Ssegirinnya paka Katonda wamujjululidde. Kyakulabirako kirungi nnyo eri abavubuka naddala abawangalira mu mbeera ey'okusoomoozebwa nti tosaana kwekubagiza olwawa gy'ova kuba Ssegirinnya tukijjukira bulungi yabeera nga akitugamba nti mu kujja mu Kampala yagira ku loole y'amatooke ne bamuteeka e Busega n'anoonya oluguudo lw'ayinza okukwata yamalira Kyebando.
kale omuntu eyajjanga ne transport tamulina amuleeta okuba nti alinnye n'atuuka ku level ey'obukulembeze obutali bwa kitundu obukulembeze bw'eggwanga eddamba n'amanyibwa wano n'emitala w'amayanja kikulagira ddala nti gy'ova siwe wakulu wabula by'oyiga n'enneeyisaayo n'enkola ye y'emirimu bisobola okufuula obwetutumu okusinga bw'oyinza okukirowoozaako. So nga Uganda tufiiriddwa nnyo. Sseggirinya yaleeta revolution mu mulimo guno ogw'amawulire okuva mu by'okkuba ng'amasimu social media bwe yajja mu myaka gya 2000 awo nga tutandikiriza 2019 mu biseera bya covid we yafunira erinnya lya Mr Update. Yategeera nti amawulire gagwana okutuuka ku muntu mu mbeera ez'enjawulo. Ebyobufuzi bye twali mu campaign byali byakufaana kuwona, yakozesa amaanyi ag'omuzindalo n'ag'eddoboozi lye ne kamera ye n'atuusa amawulire ku bannayuganda bonna abali wano n'emitala w'amayanja. Erinnya lya Mr Update bw'etyo ne likala okuva ku Sseggirinya eddoboozi ly'ekyebando ng'abuulira abantu amawulire ensi yonna. Tetusobola kwerabira kwewaayo Sseggirinya kw'abadde alina. Ffe nga babaka banne abadde atuwa challenge ennungi era nga atuwa ekyokwerabirako ekirungi ku buweereza obuli personal centered okuyamba abantu. N'ateekawo eddwaliro ng'ayagala kuzimba ssomero, n'ateekawo initiative eziyamba abakyala abazadde, n'ateekawo initiative ezikubiriza abantu okusevinga, n'ateekawo Segi box ti omuntu akiri atereka omutwalo. Mu Parliament ya Uganda Sseggirinya mwe tuli eye-11 yekka ye yasobola okukikola era n'agamba abantu nti atuukiriza manifesto ye mu bbanga lya myezi 6. So kusoomozebwa kw'amaanyi nnyo si eri famire ye abadde takyali muntu wa famire abadde muntu wa ggwanga Uganda okutwalira mu kibi kyafudde n'obulumi bungi, kibi kyafudde n'emirimu gy'atasobodde kukola, naye kye tuyinza okukola nga ffe abaliwo kutwala kyakuyiga na kyakulabirako kya Sseggirinya n'emirimu egy'okulabika nga gigenda mu maaso. Kitalo nnyo ddala amawulire g'okufa kwa muganda waffe Honorable Sseggirinya nga tukubye wala. Nze ng'omuntu abadde mukwano gwange era nawangala naye ebbanga ddene naddala ebbanga lye yamala nga kansala paka we yayingirira Parliament. Nasobola okuwangalako naye wamu ne famire ye n'abaana be okusingira ddala Naggirinya. Era buli twasikananga yabanga naye mu mmotoka oluusi nga tumutwala ffenna ku ssomero ne tuwangala nga baluganda. Era mbyobufuzi y'omu ku bantu be twayagala ennyo kuba nti abadde ayogera ekyo kyakkiririzaamu ate ng'akozesa buli mukutu na buli mwatwa gwonna okuyisaawo eddoboozi lyekyo kyakkiririzaamu. Tufiiriddwa nnyo munnayuganda abadde ow'enkizo. Sseggirinya abadde akyali myaka mito ate nga nebyakozeeko myaka gye mito bibadde bituwa essuubi ddene nnyo nti obuwangaazi bwe bubadde bwa mugaso gye tuli ffenna nga bannayuganda. Abadde mwami musiraamu, twebaza Katonda nti mbimu ku byengera byawadde Sseggirinya mu bulamu bwe kwe kuba nti yamusimira ekyengera ky'obusiraamu wadde yasiramuko akuze. Era tukakasa nti essaala zaffe tusaba Mukama Katonda amusaasire, amusonyiwe wabadde omukendeevu ng'omuntu, ate amusonyiwe wonna waba yasobya era akkirize n'emirimu gye emirungi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nsaasira abakulembeze ba NUP, nsaasira famire ye, nsaasira bannayuganda, nsaasira ne Parliament. Tufiiriddwa Sseggirinya we tuba tusinga omwetaagira. Tulinze enteekateeka z'okuziika n'ekitukubye wala kitujjukiza nti Sseggirinya olutalo lwafiiriddemu lwakutereeza na kununula ggwanga lyaffe okuva we yayingira mu bukulembeze naddala mu Parliament bamusiba ne bamumma okweyimirirwa, ne we yalaajana nti ndi mulwadde nfa ne batamuwa kweyimirirwa. Oba oliawo yandibadde afuna obujjanjabi mu budde wadde nga ne kati yasobola okuddusibwa mu ddwaliro gy'afiiridde, naye tulowooza nti obujjanjabi bulabika busobola okuba nga bwatandise kikeerezi kubanga adaffe tujjukira we yalaajanira ng'ali mu kkomera ateebwe asobole okufuna obujjanjabi wano n'ebweru w'eggwanga ne babumumma. Tulowooza nti kino kijjukiza amakooti
nelijimu eno nti omuntu bw'abanga yeetaaga obujjanjabi era eddembe balemedde mujjako tufiiriddwa bw'abanga Sseggirinya bamumma omukisa gw'okufuna obujjanjabi mbudde nga tembaka wa Parliament saasira olwo omuntu wa bulijjo ye aba ali ku ki so Sseggirinya atufuddeko mu mbeera erese ebibuuzo naye nga tukakasa nti kikulu nnyo okunoonyereza Sseggirinya yayisibwa atya bwe yali mu kkomera kubanga kisoboka okubanga ebimu ku bimufiiriddeko okufa nga byamutuusibwako ng'ali mu kkomera kuba Sseggirinya nga tannaba kukwatibwa kutwalibwa mu kkomera yali talwala yali musajja ng'abeera mulamu era nga bw'omusanga mu field nga alumba buli bw'asaanye okulumba nga naweetaaga emisinde era bwadduka olaba omusajja akyali fit akyalimu obulamu nga Sseggirinya bw'akwata akazindaalo okwogera owulira ddala omuntu alimu embavu era alimu obulamu twewuunya nti okuba bwe bamukwata teyaddamu kuba bw'atyo obulamu bwe ne bugenda nga buseereba naye mbigambo byebimu nga tannafa nga yeemulugunya ku mbeera gyayisibwamu ebbanga lyamala ng'ali mu kkomera ekyo nno kirekawo omwaganya gw'okunoonyereza yayisibwa atya bwe yali mbukwate naye kye tukakasa nti bwe yali ajja n'ofuna obujjanjabi tebaamuwa mwaganya ogwo okufuna bujjanjabi kuba yali ajala nnyo okufuna specialized medication obujjanjabi obw'ekikugu ne batamuwa mukisa kufuna bujjanjabi obwo tufiiriddwa nnyo mu Sseggirinya era tunakuwadde nnyo olw'okufa kwa Sseggirinya tukyalinze okumanya enteekateeka z'okuziika naye essaawa eno ffe ng'Abasiraamu tulina musabira ne bannayuganda mwena musabira kuba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba ebyogerwa ku muntu ng'afudde ng'aziikibwa bikakasibwa Sseggirinya tumwogerako birungi ate birungi byokka tumusabira Mukama Katonda akkirize emirimu gye gy'akoze ng'omutonde ate amusonyiwe wonna wabadde omukendeevu amusaasire era amugazize kabbuli ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wali kubanga ye kenyini abadde agamba nti senga obulamu bwange buva ku basajja bano kye bantuusaako nga siri mu Parliament ngenda kukola ki ngenda kufa ne mugamba togenda kufa Sseggirinya nze wendi ne bonaabeera mu kagaali nja ku campaigningira kubanga enamba entuufu gye nsobola okukola ki enamba entuufu gye nsobola okuzannya n'aseka era buli abadde amanyi Sseggirinya nga tuli naye oyinza okugamba nti tubadde ba Luganda kubanga mbadde nsobola okumugyamu enseko watasobola wabadde tumusuubira nti ayinza okuseka so twayogera bingi era n'enteekateeka ze tubadde nazaawo mu maaso mu Gwokusatu Allah bw'aba nga tusubadde tusuubira nti Allah bw'aba ateeseteese bulungi mu Gwokusatu awo ayogereko gye muli ne bw'abawuubirako kubanga bannakawempe North bo tebabadde na pressure nga bagamba nti Sseggirinya ne bw'anaaba mu kagaali tojja kukola ki era nga nange ino kye mugamba n'agamba Alex Webale kutambuza njala okwebaza baganda baffe tutambudde nabo Junior nga bwe nabategeezezza nti munnabyabufuzi kiba kizibu nnyo bakodowalira amasannyalaze naddala mu kaseera nga kano nze mbadde muyambi wa Honorable Sseggirinya naye nga tutambuza ensonga tugitambuza Sseggirinya nga mulwadde naye nga Sseggirinya bayagiwanika nga ne bw'aba mulwadde atya Sseggirinya alina okutambula mu byobufuzi so twagala okukibeebaliza bannakawempe North njagala okwebaza omulangira Dr. Kasim Nakibinga Kakungulu olw'omukisa gwatuwadde okusaavinga bannakawempe North nolira zivuddeko obuzibu tewaliwo kubuusabuusa gavumenti erina ekyokuddamu kinene nnyo okufa kw'omubaka waffe tekirinako kibuuzo twagala gavumenti eveeyo ennyonnyola abantu okubonyaabonya Sseggirinya kwe yabonyaabonyezebwa nga yakamala okubeera memba wa Parliament ku kintu ekitaaliko obujulizi tetusobola kukirumamu ng'abakawempe North okufa kwa Sseggirinya gavumenti ya Uganda terinawe kwegiramu kubanga bamubonyaabonya ku misango gitaliiko bujulizi gitaliiko gitulabako tetusobola kukisirikira ekyo nga bannakawempe tulina okunoonya n'okubuuza ripooti ekwata ku ebyo lwaki yabonyaabonyezebwa oba Sseggirinya bw'amala okulya yakafuna obwami ali eno bamutaddeko ebisango bamusibye balinyiridde eddembe lye bamugaanyi oba bamulemesezza n'okufuna beyiri gyateeka okufuna mu mateeka ne bagaana okugimuwa era obulwadde ne bumuluma paka
okutuuka ku kufa kwe nga bwe kutuuse. So gavumenti ya Uganda nga bannakawempe tubabuuza mutunyonyole, kubanga awatali ekyo tukimanyi nti mwe muviriddeko omubaka waffe. Twagala okusaasira omukyala awamu ne maama gwe tubali tusinga okulaba olw'okuvibwako omwagala waabwe. Ate omwagala waabwe oyo eyasukkawo n'abeera omwagala w'abantu b'e Kawempe, naye ate naffe bwe yatuuka mu palamenti n'abeera munnaffe. Wali tubeera babibiina bya njawulo naye bitugatta bingi nnyo, ebirungi bitugatta n'ebizibu bitugatta. Era woba oyagala okugoberera bye boogera omuntu ng'agenze nti ne gwe badde bakubaganya n'ebirowoozo nga oluusi bakwagala kwegwangana mu malaka ku fulo, naye omuntu ava mu bulamu bw'ensi, ffenna tulumwa. So twagala okusaasira abantu abo. Kyegerenyo of course anajjukirwa nnyo nti mu palamenti nga palamenti yali akaseera katono nnyo, ebiseera ebisinga abimaze mu ddwaliro, naye ate bangi ne bannayuganda abamumanyi ng'ate waliwo oluusi abaka ba palamenti be batamanyi. So olw'ebyo yateekawo brand eyiye, oba ojagala oba tojagala, naye yateekawo brand eyiye era n'atuteeka ku kuninga. Ekituufu kiri nti mu palamenti eno ng'etandika Honorable Ssegirinnya yateeka palamenti ku kuninga, si mu kuteesa naye mu bintu byali enkola ye ey'ebintu. Ogenda okulaba nti ambulance ndeese 5 oba ne ziba teziriiyo ku ground. Ogenda okulaba nti ndeese emmotoka enatambuza abantu abagenda baasi ey'omulembe talabibwanko mu Uganda, n'ogiraba ku social media nti eyingiddewo. So ekyo kyokka nekiteeka kosi buli muntu baga nti newoba ogenze mu nnyumba ng'eri wera organize ofunayo akatebe kamu k'okyusa, abantu bamanye nti wayiseewo okwo, nti oba wano wazzeewo omuntu omupya. So akaseera akatono keyabeera mu palamenti nga mulamu yateekawo mark, eyinza obutabeera ku Hansard, naye bw'ogenda buli wamu Google tagenda mwerabira, n'Abannayuganda tebagenda kumwerabira, nga bwe tujjukira Honorable Katolo Wama. So n'ekyo kitujjukiza abantu nti naffe ng'ababaka ba palamenti, it's not all about kuteesa, naye nekira nti ensi ekulaba etya, ekutegeera etya. Ayinza okuba afudde nga ababaka bangi tebannamutegeera, oba oliawo n'abantu bangi, naye Bannayuganda bangi naddala omuntu owa bulijjo asobodde omutegeera. So tumwagaliza ekiwumulo eky'emirembe, Omukama amusaasire byamusabako, n'abantu b'e Kawempe tubagumya. Mukama yasazeewo ate era abadde member for WhatsApp ate nze chairperson. So tubasaasira abantu abo bonna. A comrade. English. English. How would you describe him? I would describe Ssegirinnya as a true leader that Uganda wants, because he had qualities that the people of Kawempe wanted. He had all the attributes of a leader. Ssegirinnya was down to earth. Ssegirinnya was a listener to his voters. Honorable Ssegirinnya was developmental, and he would articulate issues not basing on majorly political parties basis, but on the needs of the people. Ssegirinya's relationship with the people is a demonstration that he's a leader who was to stay in Kawempe for a very long time. Although what he went through, Ssegirinnya never condemned the people who took him to prison, because he knew his cause why he was imprisoned. I send my sympathies to the people of Kawempe and the people of Uganda for losing such a wonderful leader who was developmental and who would sacrifice all the resources he had for the development of his people. I know his people will miss him in the area of health care, because he had a vision of setting up a specialized public hospital. And as I talk now, there are some medical equipments that were on site. He had vision of educating the orphans, and there are some orphans who are still in school. He had a better program for helping the vulnerable poor youth in the slums. The people of Kawempe be strong. My prayer is one, elect a leader who will have the qualities like what Honorable Ssegirinnya had to finish the manifesto of my brother.